muntu kati chirekera obezu kubantu omanyidwa kwambala bulungi kati yababala watamanyi kwambala obusobola okufukira omulimu omanyi bulungi okusiga lipstick emwaji lipstick ta divati nga tagenda kero takwata kunyindo takwata mu bukowe kowe abula tebabimanyi kati gwebagabe bannange yenaalina omukolo mwe nja kusobola okukutereza face lamp bibere nga tebiprotrudinze Bye, Eddie.